Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku by'obugagga, eby'omuttaka n'ebyensibo, Peter Rokeres ategeezezza ng'etteeka ery'okuyiikula eby'obugagga eby'omuttaka bwe lyetaaga okuddamu okwekenneenyezebwa okusobola okutaakiriza n'okukendeeza ku muwendo gw'abaana kwosa n'abakyala b'embuto abakolera mu birombe eby'enjawulo ebya zaabu olw'ensonga nti bino bya bulabe nnyo gye bali. We go all the time on improving. We have, the one we are using now is was made in 2003. Now we have found there, because of the challenges we have seen, there are some inadequacies. When you are making, law is alive. It's a living thing. It goes on changing all the time. Bwatyo annyonnyodde ensonga lwaki abalombe bakyasigadde nga baavu mu ggwanga. Mining. You will find a few people are mining. And they take the money. There was no consideration, a lot of royalties. And those who are illegal miners, they just mine and go away. But we want to regulate them so that by law, something filters to the population around, even those who are not involved in mining. That's why we are talking about corporate social responsibility, building of schools, building of churches, these places of attraction, the way we have done for this oil industry. Okusinza ku Enoch Nimpamya Ssenkulu w'omukago ogw'ebitongole ebirondoola enteebereza y'obudde ekya Action Coalition for Climate Change alambuludde ku kabi akali ku bannakazadde b'eggwanga oba abakyala kwosa n'abaana okubeera mu birombe bino ebya zaabu. Kino ekirungo ky'amashuri kye bakozesa mu kukwata zaabu oba effeeza kya bulabe nnyo eri abakyala abalina embuto. Si ku mukyala yekka, abaana abo, omwana oyo abeera mu lubuto bw'azaalibwa aba akosebwa, osanga ng'akankana, bwe bazaalibwa osanga bw'agenda ku ssomero aba yeerabira, oluusi nga tajjukira n'ogamba omwana wange bamuluga, naye ate ekirungo ky'amaaso ekyo kyamukosa, oluusi azaalibwa nga alina ebitundu ebimu nga tebiriko. Wabula gamba nti Machule kye kimu ku by'obugagga eby'omuttaka ebisimibwa naye ng'ate bya bulabe nnyo eri abakyala n'abaana. Era n'amateeka g'ensi yonna tegakkiriza abaana abato kugenda mu birombe bya zaabu n'abakyala b'embuto kugenda mu birombe bya zaabu tebakkirizibwa naddala eyo gye bakozesa ekirungo kya Machule mu kukwata obutundu obw'enjawulo obwa zaabu. Bwatyo ategeezezza gavumenti bw'esaanidde okuteekawo amateeka amakakali kw'ossa n'okulondoola emirimu egy'enjawulo egikolebwa mu kusima eby'obugagga mu birombe eby'enjawulo. Gavumenti yandikoze kulaba nti bano abasime bazaabu batono ati zaino minus bantu banga bawafumulayizinga oba ne babawa layisinsi ne bateekako emitendera gye bantu baddenga bagoberera mu kusima zaabu. Emboozi nekusakiddwa Julius Muhumuza ku Radio Dream TV.